Tu as tourné une bien, et comme tu vois, y'a un peu de temps, tu as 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 un peu. This is the final channel being the no. Go na korwalo katusokene wrap up ya mwe ya isemu weekend. Nubianiri ya maze na achikola. Nubianiri ya koze emikolo jiva inzo kuhite mbaga. Ndoza musira mkwe kubo kuowa DJ Trace. Ya oye. Mchalawe. Juki langa mchalawe deputy Lord Mayor Nakawa Division. Langa. No was a struggle. Yayogeza abantu bangi ebigambo ebiwanvu n'ebimpi naye ng'okusinga bamuyozayozeza okutuuka ku kkula eryo. Era Bobi Wine yawaddewo nnyo nga best man ng'ate Babi ye metroni wali eri wonna wonna. Omukolo gwabadde gw'amaanyi era nga w'olaba ebifaananyi ebitambula. Naye era nga omanyi nti nno ku social media kasita ogendako bagamba omulungi tabula ko kamogo wali abavuddeyo nga bagamba nedda muyinza okuba mwatukozesa struggle mulabika mwajiri ya mumekanga mumekaba yambale ngule kino nga kivudde kuki kivudde ku mikolo ezijezubawo ejenjawulo mu family ya Bobi Wine ne Nupu as a whole abali yao okumpi ngate waliyo banja abakyali mukomera abata navayo nge yakasimba yo kuvayo kwawo betumanyi Serunkuma owa Nansana. Emikolo ezijibawo Mickey Wine weekendi ndoze mwewedde kwali kuchara kwali introduction kwa Njula Nubianiri na ayanjula ne Mickey Wine na ayanjula ni wagamba na yemula abayaye bano struggle tebabanga bajikola mu mikolo ekyo nga tekinabawo banjo mani yajjanga atama yumba genja ulo Joel Ssenyonyi na yena akola omukolo awo Joel Ssenyonyi omukolo gwe yakukola di yakukola. Yakukola utuchari mu struggle just wano baby shower jiyakola then ejasingo kumenya abana Uganda abamu emitima abatali inzo of course ye nyumba ya Eddie yawe na yonga amanyi manji ne bagamba na embotofu kila ika struggle wano we yali bewunya egereje kijjo kubanti Bobi Wine ne family ye mu mbere mbi ensi yonna jerimu Uganda ne ensi yonna but list bacha ina waka wogo akakole emikolo. Naye kyo nyinza bagamba nti bana abantu bazze bakola emikolo gino even before politics. Naye omanyi oyingira mu politics buli omu ajja kuwa opinion ye. Maybe kuno kweyozayoza kw'obuwanguzi bwe batuuseeko ng'abantu Bobi Wine okukyuka okufuuka leading opposition leader mu Uganda ne politics mwennyini Nubianiri. Mujukira ku mulundi guli Bobi Wine yabeeranga ne vice we Buchamani. Naye ng'enkulaakulana eriwa Bobi Wine yokka ewa Buchamani tetuuka. Abantu bamuyiikira nnyo nga bagamba naye alabika yalyangako ku Bucha ssente. So ku mulundi guno olaba ng'enkulaakulana eri wonna. Enkulaakulana eri wonna Nubianiri ndowooza abeera rewarded okubeera loyal. Mu butuufu Nubianiri has been a very loyal person to Bobi Wine. Abadde loyal nnyo. Nga wali awo mu nfo mu bulungi ne mbubi mu bulungi ne mubi kankwe Bobi Wine nga nyonyola ku mukwano gwe Nubianiri yabadde wano nangamba sigezanga ko ne nfa sinaba kusiramuka kati kitegeza ngira nindako kusiramuka Katonda yongezeyo ko obulamu esiramuka nyinza okufiira awo kati kanindeko Katonda ampe chansi paka wenakola ki kuliweni nda kumba mpangala. Banange, sanyu senyo opuno mkisa uraliro kukogira kona mwe. Our father, Nubian's family, Motoni's family, our friends from all walks of life. Today is a very, very important day. I'm here with my family, with my children and Nubian's children, but we are family. Before I say anything, I want to request my better half, Mama, to say a word or two before I proceed.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tata neya zomu kisabu nukogira po. Sitia kogira vinji. Njia kusoko kwe baza kwe. Okutule tira mkwano go makaga fe. Eafuka mkwano go fe. Ate na tule tira mchala we na afuka mkanda wange. Sebo nubiani, ndi musanyufu nyo okubanga mbadeko kumbagayo. Mama meha, okusiba no okusababio na katonda agizemu. Mzei, tata wa nubiani, we are very happy to have you here today. We are grateful to God that he gave you good health to be able to attend this wedding. We are praying that you could be able to come, and we are very happy that you're here. Mama, nabi wachume setu la vanezele. Uyumusi numusi niza, ima ila utuhai. We are very happy to be here. Mami meha, jamkwebaza, okumbele rangao, no kunja gara, na yoku singo kunja gara abana. Mama meho yoko mula baragara abana wango kumusinga. Ere vivafako ababi manyinyo no kusinga za bazara. Era etyo nchimweba liza kwebale. Nja kuwa tata chansi ayogerezi. Mzei Ratib, today I will address you most importantly because these people you see here, they know about me and Nubian Lee. And they can even imagine what I would say about Nubian Lee because Nubian Lee and I have been friends for the longest time in public domain. But I'll tell you before this congregation that your son is a good man. Your son is an honorable man. Your son is an intelligent man. And I have so many friends, but your son is my best friend. However, I'll also tell you that your son has landed me in a lot of trouble. Because every idea I bring to him, he's full of positive energy. Say, go for it, brother. Go for it. I wouldn't have gone to parliament. Said, man, you took so long. I wouldn't have run for president. But he's one of those friends that are always full of positive energy. So we thank you very much for giving us that young man as a son. I'm very, very glad that you have witnessed his wedding. When I was looking at you at his wedding, I was remembering my own father. Nubian and I share a story. His mother passed away in an accident. My mother passed away in an accident. He did not get so much time with his father like I did. But the little he learned from you, he celebrates it. But most importantly, you shared your intelligent DNA with him. We had a conversation some years ago with you in Aroa, and you always reflect on it. So just know you are an amazing person we always look up to. We thank you for giving the world that young man called Twaha Ali Boke, who we like to call Nubian Lee. We call him Nubian Lee because he is proudly Nubian. Proudly. I've never seen a person so proud to be himself. His name is Boke. And many times, because we are always surrounded with Baganda, they tend to call him Bokenya. And he says, I am Boke because I am a Nubian. He's very proud of it. And that pride he gives to all of us. Many times the light is shown in me and the things that we do, me, him, and many other friends, I always take the credit for what we do together. But your son and a few other friends are always the wind beneath my wings. And today, it was my honor, my absolute honor, to be his best man. I have never been a best man in my life. I wedded 10 years ago, and nobody has ever chosen me to be a best man.
But today, I had the honor of being a best man. And I underlined the word best. So thank you very much, Muzeyi. I kindly request you to take your seat. But while you together, Monda, what do you want to do with the best man? Tugenda kola ki naye tefe byali bya ddala kubanga twafunanga information mikwano gyange bentera okubeera nanyine mikwano mingi betubeera nabo naye waliwo abamu ku mikwano gyange basatu bangamba nti abo bagenda batta mwabo mwalimu omu nga bamuyita Lobianli omulala nga bamuyita Eddie Mutwe Omulala nga bamuyita David Lewis. Nga bagamba abo be bakusudia bagenda batta. Era buli kya happening nga kiraga tuyinza okutamalako. Emikwano egyo gye muwulira abasatu tebaakugamba omanyi tebaapuwa. Ne one day twatuula ne Nubian nga bwe tuwayamu ne mugamba muganda wange eno gye tulaga tuyinza obutasurvivinga. Naye ng'ogenda kukola kinza omanyi kye ngenda okola ngenda kukola ekiraamu. Ne mbuuza Nubian ng'ogenda kukola ki? Nangamba kwa manche ngeno kola, ngeenda kuwasa mchala wangi. That is over a year ago. First, Nubian is one of our friends. Nangamba, kia ngeenda kola, kwa mchala we, wakole, nenika, wechibuli, binu fitu wakimu sinika mga, every day, kumbro kuchuka. Bulu utusia kanamu, hagamu, boy, atingabia yungi, nemugamba kule, relax. Just let our obey Mugole. Keep your smile with your beautiful wife. So I congratulate you today. Thank you for making me your best man. Today was my great honor to open the car door for you. Mukwe yongerayo. Era nababulira ko luli. Ekibiina ekisindo ekipya ekyajja. The front. Red card. People's transition for oba people's transition now. Radikadi eno, abatonizo yofuzi wala wanga basic, abounce in the back. Juki la yetuwa tukila mkaluru kabili 2020-2021-2026. Yagamba yevi okuronda, tabiraba mumu la mwa, buwacho na ate simba ona. Enga kufama bege eno, people power nga agamba. Kasanga tirabika efunye ye mpolo gomendala. Nga inza kuba Bobby, era Bobby te yaswaza ndoza basic. Campaign ni mwazi labati ya gasi, masasi. Bobby yale merako. Ne, after kaluru. Evi atu kawo manye bintu ebipya. I don't blame anyone in this. Ebintu ebipya, nembe la jeba operating gramu yali nzivu, yali impya. Te wali wono mo campaign ingi. Te wali wono mo elections. Ronda, tese njiga mukambwe. Byona, struggle nevanga egwamu amanyi. Mpola. Nevanga egwamu amanyi. Kati nebada kupate. Doza yebe sige nalabanga waliwo political vacuum kusaidi opposition. Nafune vine vienja ulo. Najana abigata nebakolo omukago kwa the front. The front, buli omu ya jira wa mungerie. Na yenze, na jira banga besige yali agalo okuda directly in politics. Atego yali avudemu. Na yatenga wawuli tabi ayogira. Atala gata genda kugenda mukaluru. Kane neonya front yegenda fune etiobu yinza. Yegenda kola praizi, yegenda kola etia. Kuba makubo agamanyikidwa mukwenu nula kaluru after 5 years gego government gegamba amalala sigamanyi goyinzo okuboga manyi nze sigamanyi na ye besige okubeeranga ali mu front yafuna backlash nene nyo okuva ku social media okwo nga bamugamba musajja mukuru wachite wewu muzaako mu ngeri emu obe endala kubanga bamulabanga akolera side yeri bya social media nga balaba alinga ali ku side yeri aina kya akola nga alinga kuba katana akuba akaji akuba ka number 5 Bobby Wine yavudde yona muandikira namugamba na yeye wonya wachi bamugamba ati akuba number 5 oba kuba baka ya president oba NRM na yeye mbu taina buzibu bonna ku the front kasteberanga the front omulama gwayo era kusigadde gwe gumungo gwo opposition okubeeranga bajja government eri mu ntebe bajijamu bo bayingire mu opposition e taking over. I think this was just being a diplomat. Kubanga chombutufu the front yandibadde ekola if even NUP was there.
as part of it. Na ye, ekiri wanti NUP teri part of the front. Ateri front erimu all opposition political parties, of which ezimu, bana Uganda bazikuba mu debi tulinga balaba, nedda. They are not true opposition. Obanga za sala okukola collaboration ne ruling party. So mungeri onagwe jochirabamu, balabanga the front ezoku taking a vacuum. That's where the debate should be. And it won't happen unless there is a grand reset, which is what we are looking for, a transition. We must have a transition from this chaotic nonsense and restructure the country to go ahead. Police evuddeyo enanga, avuddeyo n'agamba Dr. Kizza Besigye tagezaako kuba enkungaana. Kuba tuli mu kaseera kazibu ka ssennyiga mukambwe, so avuddeyo n'agamba tewabeerawo ekibiina kyonna ekirowooza okulwalinga bannayuganda okwekalakaasa oba okwegugunga oba kuba enkungaana z'ebyobufuzi kubanga tuli mu ssennyiga mukambwe. Bye ndowooza. Yensonga emu lwaki activities za NUP oba NUP nazo ziri wansi ne badda mikolo. At least ne mikolo muno ekirimu ekikulu nti they use it as a platform okusindika obaka bwabwe, kubanga era nga bwe bakugamba nti bo they are a new opposition, they will use every front mu parliament kupate kukuzika to send the same message eya liberation nga bwe bagamba. Ndowooza simanyi gwe, give me your analysis. The front is occupying NUP oba Bobi Wine. Nechirala, if NUP efeirinze okusika all political parties ezili ku opposition, basically chikoza atya? Are these cadres nti bebamu boba mukiririza mtu laba road mayor na yakubye baka alinga numbi yaniri kubesige tajita aliwawo.
yamukiririzamu era nechigenderera babi ideology yemu amba gamba they are preparing lukwago okubeeranga ku 2026 yesimba okuba president simanyi lukwago and Bobi Wine katugambe nti debate kuba mawulire galika awone opinion iyo lukwago and Bobi Wine who could be a better candidate for you okwani sitting a president Museveni kubane biri abiri mu mukaka okusinzira bintu ebitambula president Museveni achari wonyo achari wonyo kubera nga ye nambe mu yakwata umbrella ya NRM kitegeza bonna abalala mu politics wa Uganda you peg yourself to Museveni can you unseat him or not kati waliwo lukwago naulira kawo Muhammad Nsereko onalebo Muhammad Nsereko mbona ye ayinza okubanga ali interested mu kukwata ekibiina ekimu obokwa oba independent obaki okwesimbawo kuba president kuba yagamba kino kye kisanja kye kisembayo ku MP tetumanyi oba lukwaga agenda kuba president Nsereko ajje kuba road mayor naye nga tuli awo ne Bobi Wine of course ye candidate aliwo came out second kitegeeza akyali very powerful katulabe by 2026 goyinza kulaba umbrella bajikwasani ku final chano kuoli naye nga tweyongera okujjukiza nti no Kongs Nubianiri omukolo gwabadde gw'amaanyi wano enoyongera okujjukiza nti gwobeera ng'oli memba wa UPRS UPRS is a collecting society for artists abiri mu mwenda okitoba there is an annual general meeting AGM naye ejja kuba ku Zoom genda ku Facebook ya UPRS obenga osobola okubeera nga omanya ebisingawo nenoyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited banonnonga wewe bakafuluwe kitoka ku Real Estate oyagala mnyumba, oyagala plani ya nyumba, oyagala kujikuzimbira, oyagala taka lidi mu nyumba, oyagala taka lya famu, oyagala poloti. Poloti zonna za 5 ku 10 kitegeeza ki zibazi sobola okubeerako ekyapa. Zidike ekyapa, ojja n'ogula poloti ku Home Connect Properties. Basangibwa Kampala Road, Mabirizi Level 7, wamune nansana ku Mastowa, Opportunity Bank Building Level 2. Wojjo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited gwe ayagala ebya Real Estate. Bakubire kesimu enamba ze simu ezo zoba okuba. Ne tweyongerayo ne bannaffe abalala aba Taobanic Tours and Travel Agency. Bano bakola ki? Bakulambuza mu Uganda n'emitala w'amayanja, bakufunira emirimu ebweru, baku renewingira passport, bakufunira bakugoberako okufuna passport, batuukirire basangibwa gaba just opposite Galaxy FM. Wojjo kusanga Taobanic Tours and Travel Agency. Obengo osobola okukolagana nabo mu ngeri emu oba endala okusinziira ku mirimu gye bakola. Nyongera nnyo okujjukiza nti genda ku office obeerenga weetuukidde oba osindika omuntu gwe weesiga. Omuntu gwe weesiga okubeera ng'asobola okuwa information entuufu oba oli mitala w'amayanja. Naye yeeyo kugamba weebereremu naawe alaba final chat tokkiriza muntu kukubira simu. Nafunyeeyo amasimu agamu nga bangamba abamu babakubira ne bagamba yeffe bagundi tukolereko. Abantu b'ennanga gw'oba obakubira oba weetuukireyo. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.